twafuna emisango 12 ejobusi mu district ya Hoima waliye emisango 2 mu Kampala Metropolitan South Ensanji waliyo omusango gumu bukiika kono mu East twafuna waliyo emisango esatu actually ena ebutaleja waliyo omusango gumu ne Moroto waliyo omusango gumu Busoga North Eruka waliyo omusango gumu emirala emisango jarija okulwana okukuba abantu obubbi butabanguko mu maka muno mwe mwali abo abagaana okulabirira amaka mu ganda lwe luno lya Christmas erya Easter.